Nga tumaliza, naye twagala okubaza Juli bwe bali kujjanjaba omulwadde, yakomyewo alabika bulungi. Yali yabeetamwa Juliet. Ye Wizo teyalinze na nnyonyi kukka wansi. Naye baaba mukazi we gwe yabadde, mukazi we gwe yali agaba bajjamu mulyako. Kituufu, kazi kinyirira. Era Wizo ye ekyali kimukaabya, yawulira ndowooza olugambo nti eriyo abeepimaapima mu mukazi we, n'akuba omulanga n'agamba, "Mukazi wange bagenda mundyako, bagenda munzibako." Naye omukazi yagenda wala. Uncle Wizo nga takaabira kulaba maama we. Yadde ali ne mukazi we gweomanyawo emizinga egiyinza okuyitiŋŋana. Bo tebaatawanye nagenda ku press conference. Ani? Uncle Wizo nga amaze okunaaba. So Juliet Zawedde yeebale kujjanjaba, kuba n'abalwadde nabo tebabadde bangu, nga neyabakyaza naye si mwangu. Ne tulabako awo CCTV nga ziyitiŋŋana, Wizo bamukasukidde ebintu ebweru lwakukola house party mu nnyumba ya Mami Juli. Musajja atu yeetonze. So mu America tebibadde byangu, naye finally bakomyewo ewaka. Ndowooza ekyo kati kijja bbawo ekyokuyiga, obutazungira nnyo mu maka g'abantu. Badde mu bwetaavu, oli waba mulwadde ogenda n'ojjanjaba. Bale wamma Jose, tukukulisaayo Uganda number, era ndowooza essaawa yonna tuyinza okufunayo ekivu. Ya ba opportunists babeerawo bo. Return of Dr. Jose. The return of Dr. Jose Chameleone. Era abantu bajja kujja, kuba abantu abayina bakyamukkiririzaamu. Amaanyi akyagalina. Maanyi akyagayina. Chameleone muyimbi mulungi ng'oggyeko bino ebintu bye yeekolaakola, naye okuyimba kwamanyi, era nange ndi omu ku bawagizi be musically.